Of course munange nkubuuza ko nnyo gwe ali ku Nutty webale kubeera nga olaba Nutty munange omuyimbi King Saha munange aleese oluyimba olupya Tota Party wali wona jjukira nti nno mwana mulenzi ono abadde yakata oluyimba munange wali nakyakala oluyimba nga lutambulira ddala okukamalako obumazi kakati nno ku ddakiika y'emu munange wuuno avuddeyo okubeera nga aleese eŋŋoma omwana alina engeri gyetuddemu layini bannange wali wona ate ne ŋŋamba ki kino muganda wange gwe alaba Nutty naye nga sinaba kubeera nga ate nga nkunozaako ku luyimba lwa King Saha olupya munnange lwagenda osumulula oluyimba olukutteyo nnyo wali ate ku TikTok ka sample just ke yakoze kakati ngenda sooka ate munnange nkuweeko wali nkubuulire munnange ate ekibadde wali ku headquarters munnange ate za National Unity Platform omukulu Bobi Wine munnange leero yabadde asavinga munnange ate abantu be wali wona jjukira nti nno abantu b'e Makerere University oba bastudenti bayite bastudenti wali ku Makerere University munnange babadde bakyaddeko wali abantu almost abantu babadde 1300 muganda wange gwe alaba Nutty bastudenti bano era nga wolabaawo abadde munnange abasavinga emmere kosa ate n'ebintu ate byabawadde ebitereke ng'era wolabaawo munnange ebifaananyi omukulu Bobi Wine byagezezzaako wali okutulaga nga ali mugaba ebintu bino naye abantu yabasavize wali ekimere guno gwe mundi gwange ogusoose okulaba Bobi Wine nga asavinga munnange wali ate gwe munnange gwe alaba Nutty naye nga webale kulaba wano Nutty ate mbeera nkuweereza wali ate ebyokya n'ebitradinga kakati nkutte munnange wali nga we nkugambye nti nno nina King Saha oluyimba olupya munnange ate lwasumuludde Tota Party wali wona sooka owulire ngoma Kwetotambaga njagala kukuwa mapenzi nawe nze nkwatako Tota Party mukwano ndaba njagala era nga bwe nkugambye nti nno munnange abaana batansedde okukola challenge era nga bwolaba ngenda kubeera nga nkulekera challenge eno ate naawe owulire ku luyimba luno Tota Party wali wonna nja kuba nkomawo ate mu maaso eyo nze ngamba Tota Party kwetotambaga njagala kukuwa mapenzi nawe nze nkwatako Tota Party mukwano ndaba njagala kukuwa